Omulimisa yetandise bulimi na bulunzi bwetwogerako twogera ku bigambo bya nkulaakulana. Leero ndese ssente ez'amangu. Sirwa kuba nti ogenda zinyakula bunyakuzi ozifune zirimu okukolerera naye ozifuna mu kiseera kitono. Tugenda kutunuulira ku nnunda ya broiler, tutunuulire ebintu eby'enjawulo. Tulina abantu abali ewaka, omukyala ali ewaka nga talina mulimu, guyinza okuba gwabula. Obanga omwami tayagala omukyala oyo akole, kakati eno ye bizinesi gy'oyinza okutandikirako ewaka autya weeraliikira nti omukyala bw'anaagenda okukola ate biki biki n'ebifaanana bwe bityo. Kakati ndeese omulimu omukyala gw'ayinza okukolera ewaka ng'atandika n'ekitono. Nyabo, tukwaniriza ku Bukedde kulaba mubuulire amannya go, mubuulire we tuli. Tweyongereyo. Abatulaba mbalamusizza. Amannya gange nze Nalubwama Winifred. Ndi mulunzi, ndi musawo wa bisolo, ate nga ndi business lady. Mbeera buli mu kiyunga. Mulunzi, musawo wa bisolo, ate business lady. Yoyo wino. Yenze. Kiyunga eno. Wera kwa mumanyi? Mumanyi, mwami weraga. Abera kuchebuli jo. Abera kuchebuli jo. Na abera chiyongeni. Bita kula bitia? Okutuwa alizawa musi bibi. Nakati nti kasoli ne brandi biata ndiso kuka. Kasoli akula mbeka kati? Kasoli sawe no kumoto katumufuna kulukumi mchukumi lukumi mbibili. Brandi nusu bitano. Duya badewa mbeka? Kasoli alinye paka bibili, brandi natuka mulukumi. So nga ngoo mulunzi, dala chibade chitunyiga. Neka tinafe tufu nye kawedele. Olunda koko za nyama zoka? Esawe no ndi muzanyama. Ezama jina zirimu na ene nzivamu kukati ndi muzanyama. Mwati wa zivamu? Ezama jizu zeta agango inaka security. Ekisinga obukulu ekyanzija mu kyali kya security nga sinnafuna edda si musirikale naye nga sinnafuna busobozi kuteekawo nga kikomera ekiziza kuba ez'amagye ezo bazibba nnyo bazibba ziba zaakatandika okubiika myezi ebiri myezi ena ne bajja ne bakwera naye at least zino ez'ennyama zivaawo mangu olundako kati ne weeks 5 abamu weeks 4 ate zo n'obulamu bwazo obutono okuzibba zisobola obbafaako amangu wasinziira ove ku majodde ku nnyama kyekyali ekisingawo obukulu mu kiseera enkoko we zaabeerera nga ebbeeyi y'emmere eri waggulu nnyo emabega we tuvudde gwe wasigala olunda nze nasigalamu sasa mukono nasigala nnunda okikoze otya owaayo kulemerako n'ogamba oba mbadde nfunako 80 kuluno kanfuneko 5 oba 4 naye nga 9 nazo ziba ssente era zigattako ate n'okusigaza bakasitoma abange abangulako enkoko nti bwe nzikizaamu bajja gendewo mula naye wano we bakimanya nti wini buli kaseera abeera n'enkoko buli kaseera abeera n'enkoko neyo continuity enkolaki bazibu naddala bano abaffe aba broiler bazibu naye bw'amanya nti ewagundi tezigwa ne mu kidibo era asigala akyajjawo kubanga abamanyi always gobeera oyina enkoko ekidibo kya broiler kiba kitya ekidibo kya broiler kati nga kasooli bwe yasse ne brand abantu bangi abaali babivaako abaawulira nti enkoko zifuna bonna bonna bagenda kujja bakole ki era kati essaawa eno nga bwe nagambye nti ndi business lady business yange kutunda mmere ya nkoko naye essaawa eno tulaba nti ababuukinga obukoko n'abaleese obukoko obuto bangi kati jjukira abagula basigadde be bamu naye ate abalunda enkoko baki bangi kati ekyo kyetuyita ekidibo nti zijja tuuka nga nnyingi ate ng'abaguzi basigadde be bamu n'abali nga musigadde be bamu enkoko kati tukitegeeza ki ku muntu ayagala okugenda oyo yajja mu mulimu ogwo kitegeeza ki abiveeko gye bijja bigenda kuba bibi nedda si kyekyo naye nze amagezi ge nandiwadde omulunzi nti bw'oba oyingidde omulimu guno kale embeera bw'ebeera wali nga we bibadde emabega nga emmere eri waggulu oba obadde oleeta enkoko 8 kendezaako oleeta 5 naye ng'osigaddemu mulimu si biviiramu ddala lumu
Vosi gaza continue ite ya bantu wane babela angabaku manyi. Weyo ngeleo kujigida mwe bintuwe vila labinji mkulunda. Kupa kuna okulunda tu yiga bulirunaku kubayo na akapia kukulachi. Koi yiga. Nebu oba wabivamu. Ezuzo na chance obozi nisi inzi. Hiyo kulunda bini gabi ya bufuzi. Ebi obufuzi sivite geda. Atu bufuzi nebu wabila na bantu babu. Abantu bangi mkonsitu uwezi abantu bangi. Katendo mkulunda wabila ya ba uliya inana abu. Hey. Chibwe chiri ya temu. Abalunza abo tebagaba namba za abaguzi. Hey. Tima. Era ndoza tima. Na yoli aba na abaguzi be. Uh-huh. Mga amna impako kubaguzi. Enkoko zange zatu. Amna nange sirina. Ngateye taina uza atunda tena ganeza abaguzi. Hey. Obabu ebufuzi bo gandhi. Hey. Katingama hiwa naba oba. Bana amuduka kondo uzi. Ndo za nti ajatu kubo bagala. Natebali uo, obanga alunda bubi ategwe ngolunda bulungi nebasoka anga kujia uo, buwe bitu. Nendo uzi yondo uzi antono kubange ila, bukato ina koko ila bagiti kwa mwili. Basigara uo. Uwae, biba mwe vyo bula mbwansi. Buwe bitu yo. Buwe bitu yo. Wachukula utio kulaba anga kasera kujita munga, urundi nkoko na inga mele fana na buwe bitu. Kati nze experience yange, lulina lunda ange nkoko lusambu. Na emu viselebi. Nasa nende tange nkoko bitano, bisatu. Atene choku la langogeza koku nonya, nono nye chala isi. Mkulunya, wadi talabika. Elo nonyo, genda jeba gula, jeba bitunda, nono nya. Ono nyano gambo no bwababa datu nda 12 mu 10 nenfuno we 2 ero sigalo ofisi zake 10 kutani jibe mitwalo 10 aga magoba ku broiler government broiler ikola ah atola kitu ziremedde buli omuntu bwatagama anti ekintu techifuna kubanga oja kunsanganga nunze broiler kuva January mpaka December naye nga nkugamba techifuna gwa obolooza Ebya bufumbo bibadde. Ati waganti, eh bandango bufumbo. Buzibu naye nga tova. Eh. Ati na tobuzibu. Bifuna ne bobo ofuna emitwala ana. Ebya office yo ziba sente nyingi. Ba office yo. Ebya office yo. Kato omuntu yandirowoze zo kulunda broiler. Bo yere gulunda mmeka. Kati sawa eno ndi kulunana naye nga njagala ntuke ku 10. Kyekigendererwa kyange. Kati, enkoko zine mabega okubaza. Ah, soko tuli ekigendererwa kyo tuno tuli ya bei. Ekigendererwa kyange kutuuka mu nkoko 10. Awo ja kuba maze okikuba. Munjogera ina kuzina. Si chikuba na ye chiyumba chenyina we sawe eno. Kya nkoko 10. Kati njagala nenzima. Ipimo byacho biriki. Futi, ekiyumba kyange kirina futi 8 ku 16. Kale mu mbala entuufu zandibadde enkoko nga 12.5. Ne kati twayawulako akamu ke tufuula nga sitoowa, awala tuteekawo enkoko eziba zisigalidde oba obutavaayo bulungi. Bwe bityo kati nze ne ngaana nti paati eno esigaddewo ya nkoko 10. Kati gwe ekigendererwa kyo kujjuza nga kiyumba kyo. Mmere lu yabadde kulemesa kijjuza. Sente, era mu sente mba ntegeeza mmere. Aye sente, kubanga natandika n'enkoko 2-5. Nzirako 3, 4, 5, 6, 7 kati ndi ku 8 bwentu. So nti ngenda nnyongerako mpola mpaka we natuuka ku target yange era ng'omwaka guno nsuubira nti ngagituusa. Akoko ka sente mmere. Akakoko esawa eno bwazzeeyo emabega awo mu December bwabadde buguddemuko. Naye esawa eno bwazzeeyo mu 2-8. Era kati tukagula 2-8 kati. December bwabadde bugula mmeka. N'ebbiri obadde ofuna. 2-5. Abantu nga babidduka jjukira ebiseera ebyo era kasoli adde akyali waggulu. Ate abantu abasinga ennaku enkulu tebaagala lunda nkoko. Kandi baba baagala genda kusanyuka. Baagala genda. Kyova olaba wano mu January. Nedda. Nandi kati tubala kuona eyateekamu mu December. Nti buto jjukira buruda eyo. Buruda jjukira eminyamu.
omuchada aliye waka oba mu mwami obo lyawo yamugana okola oba mirimu jabula ngabo bimanye byensi onzo muwa amagezi okutandika okulunda enkoko zino kati nze ku mulembe guno si kyakkiriza muntu nti omukazi aliyawo housewife taina kyakola okulekanga mpangisa taina wateeka kayumba naye enkoko zino zisobola okusasula nga ye bizinensi yo ne bw'obeera n'obukoko bisatu tandikira ku obwo ng'oggyako noga nti amagoba gange ge gano 5,000 bizinensi yange enkoko kanjiddizeyo 2,000 nange kanneesasula 2,000 ogwo guba musaala munene so kati abakyala mwenna mbakubiriza nti ebyokutuula ewaka okulera abaana okubayonsa n'ofumbira abaami tugatteko tugateko business naffe tubere ba professional farmers. Tuchagenda maso ne program omulimisa katugendeko mukumulako katono ate tukomeko. Kulikayo mukumulako naye nga tuchagenda maso ne program omulimisa twogera ku nkoko. Kujukiza omuleso gw'ebyobulimi gagadde ogusinga mu Uganda yonna. Guliwo February nga 10 ne 12 ekololo wetwali luli. Nkusaba abaana gwe omukyala n'abalala bonna abakukwatako baleete mu musomo guno oyongere okubanguka. Mubiyo bulimi kale kato yongereyo oli musawo oli wa business otunde mere yenkoko oli mulunzi kaka santo ino obukugu obumala mubukugu bo wali otudde nobala akakoko kano katwala sente meka okuvalo okaleta mpaka lu katunda nola bachi office ako mbibala nnyo era kye kimfulu omukugu mukyendimu temu area gendimu Echo nchemanyi banji bajja jendi se kubira kalango na era bobo ya galosa bolo okujja. Na ye ku answer jombuzi ku question jombuzi za. Sisobola kuwa answer di direct kubanga era nga bombuzi za bei ya kakoko emmere bigenda bivaringa. Twagala tuwe range. Kati range tubalire mu nusu 8-9 that is ku mwezi wiki. Na mbere nebe banga ambi nyeta nga bibadde mabega. Kati uri we zibadde mabega. Emmere enkokezo zibadde zitukane mtu alira wali mabega wiki sinya babadde batunda gumu 10. Kati nga ofuna ko bisu 10 lwokka. Oh, nazo ziba sente kati bwe mfuna ko 10 esawe no nga nkugambe nnine enkoko 8. Emitwalo 8 goji manyi. Za sente nini tulano ne mu business noza sula rent simanyi wala esimanya kanso bichi ekinana nezikubula okufisa so nganze nasigadde wakanda biridde abana bange ndidde mu mama tuka to office sente kuba bali anyo ah sije cho musolo mwoga banda kampala te kutulira o musolo wakawa walitaunga mugulo wajanjalo sije cho kubulire abantu abali mu business abo sibyangu emisolo rent buli mwezi landlord nakuongeza na kati kuluno nze banyongeza 2,000 manyezo sente meka choka gwe to banyongeza 2,000 kuzemba densa sula landlord nyongedde ka 2 kanso nayo buli kasera reja negamba ii kati naluwa ma business ndaba stoko yeyongedde ko libwe badde kusaba 3 nga kugamba 5 You are the NIA Naja. Sima katibale seka sasito. Simanya parking. Ebyo byonna. Abantu obaita. Masanyalaze bakozi. Abebe zimpetewa ina asuli. Atende kabu yonjo na zone bazisa. Zara. kakati ya onze. Yatu demu nkoko za angenefu na obumanyi libu. Nenzifula mkwano kwa angenefu. Nengamba antikatika nukali wanobu zibubwebu no. Nengatelezo. In the end, infune experience. Nkoko zo nenzifula antienze. Wele nkoko etusinga obukulu passion. Sadivising omuntu kujja kulunda nkoko olw'okuba ina sente. Awo nkugamba sente ozo zitwale mu kiralu oba buliddwa ebyokkola nedda. Omuntu gwe ngamba okulunda enkoko ekisookera ddala obukulu sooka oyagale tebayita enkoko. Nedda ng'okya omanyi osobola okubeera n'ekintu oba katugeze business kale tulemu business. Kuluno n'okola n'otafuna naye n'osigalamu n'oba n'essuubi nti oluddako njafuna kati kwekwo okwagala kw'enkoko waliwo abantu nga naturale yaayagala kintu kulunda nkoko kati enkoko ng'onaazifunamu sooka ofune passion kikulu nnyo kye kikulembera ne capital kuba oli asobola okuba ne passion n'asooka n'atandika n'enkoko 10
Nagenda ngalinya paka natuuka ne ku mitwalo naye olinga alina ssente ze najja n'akubawo ekiyumbo ba millions zimeka simanyi bali ye. Naleekamu enkoko mutwalo naye na mugenda okera ku makya byonna yabitunze yagenze mu business ndala tubafunye nnyo abo nabo. Enkoko temuli ssente embibala tebivaayo omenyekera bwereere abo basooke babireke. Basooke babireke tebabyagala. Nkoko ekikulembera kuzaagala. Bojjako okuzaagala kyekiddako. Management. Kyekyezo. Endabirire neyo mu nkoko, enkoko njiwadde amazzi, emmere, amazzi kati gaddugadde kangajjako nteekeko amalungi. Obukuta nsanze bubisi nange sisobola kubeerawo. Kambutereze, kanziteremo upya kambuchusemu, ebyo. Nsanze zezinze ziri mwaka wewo, kanziteke mwaka bugumu. Zezo tuita management. Nkulu razuwa ziteka mwaka bugumu? Se nkulu, edawa luo stage wetu tera mwomolido. Na yelo sanga abantu yenga tabifaa kama nyi ntademo nsua. Kanegendele, ebyo bijja kumala. Sokati omuntu azagala ajaita. Kati management yebyo. Management byebyo kulabire kwoza drink anobango manyinto zwera mu drink anyonjo emmero sanze zitaddemo obukuta longosaako obwagazi nga nayo bomanyi bwoba oyagala ekintu kyobwa okirabirira tomanyi oba akagatto ka akapya bwoba okagala nekugendako ekisooto simanyi nze bakakadde oba kapya naye engatta empya n'enkadde togirabirira kyekimu lwa bwagazi kati enkoko ezo zifuula empya ate n'ekirala ekiri ku broilers kyenjagala ogamba abalunzi nti zo zongerako buli lunaku. Emmere eno gye zirya buli lunaku tulina okulaba omubiri gwe zituwadde so toyina kussa mukono buli lunaku olina kukola kipya nedda. Nze abalunzi bange era mbagamba mbi basomesa nagambye ndi musawo wa bisolo. Nina minzani buli lunaku mpima average y'enkoko 10% tupimako 10% buli lunaku ne manya nti guide 10% chichi zibe enkoko 8 nakwate ko 8 nga zipima buli lunaku no manya nti on average enkoko zino zina kuongerako grams 8 Ned era tubayigiriza tubagamba topima mu kifo kimu ekifo ekiyumba bwe kiba ato tunuza okwata bukwasi sinti oba njagala munene oba ntono atopimamu points ezenjawulo mu kiyumba nofuna kati katugeze kini biyamba okumanya nti enkoko jukira breeder abane guide nti enkoko zino mu kaseera kano zino kati bo yes kati bw'ozipima ate era alaga nti enkoko zino buli lunaku zirina gattako kino kati gwe bw'opima bw'olaba tezikigasseeko the and then ofunirawo question noonoonya n'abakugu n'obabuze enkoko zange tezaayongeddeko kiki oba n'obayita n'obaleeta akugamba kati kino terezaamu kino mu kiseera ekitono ekya broila kyemala bwe nkola ensobi ninaakadde akagigolola. Nnyinza okugamba nedda broila tezitera nnyo gaba budde nga bwe nkugambye nti zo za buli lunaku olina kuba ng'oteekamu ago maanyi ensobi gy'okoze ekyo kiba kigenze baloozi naye ate era wiiks ebbiri zino ezisooka oba olina okuteekamu nnyo amaanyi kubanga enkoko esinga okugattirako ennyo ndi kagulamu kamu k'omiisi nze eno mu buto ate eri waggulu oluzingamu kinene. Se broila tekuwa budde olina okuba kwekwagala kuli kwe nagambye buli kaseera olina okubeera ng'oteekayo amaanyi n'okwagala kirungi nti zivaawo mangu. Kati buno obukoko bwa bbanga ki? Kati zino enkoko zawezezza wiiks 3 z'ennaku 21. Zinatandika vaawo ddi? Buli omu abana akatale ke. Nze kati ezange nzitunda okuva ku wiiks 5 n'okulinnya waggulu naye abalala batunda okuva ku wiiks 4 z'ennaku 28. Kati nti buno bubulamu wiiki emu. Kubali abatunda wiiks 4. Batunda wiiks 4.
tunatira okumaliriza akadde batugamba katuweddeko. Ate nga mbadde ndaba nga bikyaliyo naye kati katufunzefunze. Kaakati. Omuntu oyo atandika gw'ogamba nti atandika okulunda talina bumanyirivu naye ng'okwagala oba oliawo ayagala. Wandibadde omugamba kutandika nakyenkanaki? Kyensooka okumuwa nga bwe nagambye kwagala naye osobola otandika n'enkoko bibiri. Bibiri si biri abwenkanaki? Obunene bwe bijja. Kati ekiyumba ekyo saakikoonyeka ate nakyo nga kikulu. Abalunzi bafunza nnyo enkoko kati enkoko bibiri zeetaaga square feet bibiri. Tibuli broiler ng'ekuza yeetaaga 1 square feet. Asa omulunzi omusanga nga wagenda enkoko bibiri. Munaye bibiri. Buli enkoko yeetaaga 1 square feet. Bwesumba bwekiti n'okukirya bwekiti. Nzawunye twanguwe for bitegera. Anti kati bwoba oli mulunzi. Kuma 10 ku 10 oba futi 8 kwa ana. Futi 10 ku 10 kye 10 kirunda enkoko 10. Kati bwoba olina futi 10 ku 10 olina bela na 2 rooms 2 okulunda enkoko 2. 2 ku 2. Aha, 2 ku 2. Hey. Ebibiri ebyo ojja sobola okuyigirako bulungi nnyo n'ogenda ng'oyongera kasitoba ng'ozaagala. Kasitobera ng'ozaagala. Akade batugamba katuweddeko sibuli. Yes. Njagala osibule. Abatulaba mbasibula nga mbakubiriza twagale okulunda tugate ku industry eno kubanga oba Uganda kye gwe mulimu gwaffe omukulu kulunda na kulima. Mbakubiriza tugongereko n'abeetaaza obukugu musobola okuntuukirira naddala ng'oli mu bitundu by'emukono. Awo nno mukwano gwange kisinza kusukkawo akadde batugamba katuweddeko. Pulogulaamu Omulimisa leero obwetu bwegenze twogedde ku nkoko omukyala akubuulidde nti osobola okutandika ewaka ekiyumba kya fuuti 2 ku 2 osobola okutandika n'enkoko 2 oba 10 ku 10 n'otandika n'enkoko 10. Kati lwaki totandika n'oyigiraawo n'ogenda ng'oyongerako mpola okusinga lw'obeeraawo ng'ate tolina ky'oyingiza tolina ky'okola wabula olaba TV n'obeeraawo nga bagenda nti kuyonsa abaana n'ebifaanana bwe bityo ndowoozaawo omulembe gususewo kiri tetukivumirira eky'okuyonsa abaana n'okukola emirimu gy'ewaka naye twagala tukole emirimu egyo ate gisobola okuvaamu ensimbi. Abamu muyina ab'enganda nga bali awo omuliisa buli lunaku akugatteko kyakugattako ng'alabirira enkoku zino sobole okuvaamu ssente mufune ssente ze munaalya obulyawe zibayamba mu bulwadde n'ebirala. Tusikane sabiti ja akuume atakuumira mpeera.